Mukama yeebazibwe. Haleluya. Twebaza Mukama n'olw'amakya ga leero. Tumwebaza ak'ensusso kwebyo byakola eri obulamu bwaffe. Twebaza Katonda olwa buli muntu yenna gwawadde ekirabo ky'obulamu. Amiina. Tuli wamu mu kunyolwa n'abo bonna abaaveeddwako abaabwe nga bafiiriddwa omuntu wonna, omuntu yenna. Mukama ayongere okugumya, agumye famire. Bw'oba olwazizza, leka Mukama asumulule omuntu wo. Bw'oba osibiddwa oba olina omuntu gwe baasibye, leka Mukama asumulule. Leka Mukama ateme ekkubo eritali. Mukama waffe yeebazibwe. Excuse me. Bw'oba nga oli mu kunoonya, tusaba Katonda akuyamba ozuule. Bw'oba nga oli mu kukonkona, tusaba Katonda akuggulirewo. Sons of Sunday International, Mutume Amos Lwabaholo ge mannya. Twebaza Katonda olw'olunaku lwa leero. Tugenda kwogera ku kigambo okununulibwa okwa Mukama waffe. Okununulibwa okwa Mukama waffe. Mukama waffe yeebazibwe. Kitaffe omusumba omulungi, njagala kwebaza olw'essaawa eno gy'otuwadde. Njagala kwebaza olw'ekisa kyo. Njagala kwebaza olw'obulungi bwo, Ayi Taata. Omusumba omulungi, watumanya nga tetunazaalibwa, nga tunagenda mu mbuto z'abanyaffe, wali omanyi bye tugenda kukola n'ebyo bye tugenda tutuusaako. Omusumba omulungi, owulira okusaba kwaffe Taata. Yanukula okusaba kwaffe Mukama. Tuli wano mu biwooye n'omuwanzira n'omukaaba, naye tumanyi omununuzi waffe gy'ali. Omusumba omulungi nga tugenda mu kigambo kyo, tulungamye tusobole okufunamu, tusobole okuyiga, tusobole okutegeera ky'otwagaza ffe ng'abaana bo. Tunaakusinza, tunaakugulumiza, tunaakutendereza. Gyawo okutegeera kwaffe Mukama, naddala nze agenda kwogera. Leka nze mbeere muzindaalo, wabula ggwe oyogere naffe abaana bo. Toganya mu bye Sitaani okujja nabba ekigambo kino newankubadde okyonoona, naye yimirira naffe mu byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kansuubire nti muli bulungi, ekitiibwa n'ettendero lya Mukama. Tugenda kwogera ku kigambo redemption. God's redemption. Okununulibwa okwa Mukama waffe Yesu. Haleluya. Edda ennyo twatondebwa ng'omuntu talina bbala, talina bulema. Mukama yeebazibwe. Ne batteeka mu lusiku nga lwali lupya, nga terulina kintu kyonna ekibi newankubadde omuddo, nga buli kirimu kyonna kyali kimasamasa. Naye mwali mulimu ekitonde ekyali kiri somewhere, ekyajja ne kiyingirira olusuku Eden, ne kiwonoona nnyo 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 nnyo, ne kirutabulatabula, ne kitulemesa. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Ne kiruwonoona nnyo, ne kyonooneramu naffe abaana b'abantu. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Yes. Bwe kyatuuka awo ng'omwana w'omuntu amaze okwonoona, ng'omwana w'omuntu amaze okuva mu maaso ga Katonda, ne tuba nga tetukyasaanira. Buli kintu kyonna ne kyonooneka, buli kintu kyonna ne kifa, buli kintu kyonna ne kizikirira, buli kintu kyonna ne kiggwaawo, buli essuubi lyonna ne ligenda. Lwaki? Olw'ensonga nti twayonoona ne tuva mu maaso ga Katonda. Twayonoona ne tukola ebyali bitali birungi. Twayonoona ne tulemesa enkola ya Katonda. Twakkiriza ebyali bitali bituufu okuyingira obulamu bwaffe, ne tuba nga tweyonoonye nnyo mu maaso g'omulokozi waffe. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Naye akaseera kano tuze n'ekigambo nti Katonda yaddayo mu bitabo bye eby'okujjukira n'agamba, omwana w'omuntu siyinza muleka bwe nti, kanteekewo engeri ey'okumununula. Engeri nnyingi ze yajja akozesa, naye omwana w'omuntu n'asigala nga si mwangu. Mukama yeebazibwe.
naye olunaku lwaleero nze n'amawulire amalungi agagamba waali omulokozi waffe, omununuzi waffe waali. Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Yes. Go in the bedroom because it's going to make noise and reduce the volume. Mukama yeebazibwe. Omununuzi waffe waali. Bayibo bagenzi gyeko endala kanfuna endala wano. So kyenjagala kugamba mulokole kyekiriwa nti waliko nga owulira emirembe ogirina, waliko nga owulira buli kimu kyonna kirungi, n'ebyo bye baateekamu ggwe oba bye baali bakusimbye ng'olaba famire ennungi, ng'olaba buli kimu kitambula bulungi, kyatuuka wakati awo ne kyonooneka ng'omubi sitaani takuganyiza okukungula ku birungi bye baakuteekateekera. Mukama waffe yeebazibwe. Naye nzize n'amawulire amalungi tugenda kubikkula. Mukama yeebazibwe. Munansonyiwa nawe omuweereza omuto naye alina byayogera wano. Tugenda kusoma naye njagala kugamba nti Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Nga bw'omanyi nti ebintu bikyuka, nga bw'omanyi ebintu byonooneka, waliwo ekyo ekyayingirira obulamu bwo, waliwo ekyo ekyayingirira okukkiriza kwo, waliwo ekyo ekyayingirira marriage yo, waliwo ekyo ekyayingirira ebyenfunayo. Mukama waffe yeebazibwe. Nebigicunya nebigikyusakyusa n'obanga tokyali ku mulembe, tokyali ku level, tokyali mu control nga bwe kyali mu kusooka. Mukama waffe yeebazibwe. Mwe abaakulirako mu kyalo muyinza kunjulira. Mukama waffe yeebazibwe. Ali ku mukutu, Mukama akuwa omukisa, agoberera awuliriza, naawe agenda kujja, Mukama akuwa omukisa, naawe agenda kuwuliriza nga tuvuddeko, era naawe Mukama akuwa omukisa. Edda nnyo katusooke tusome ekyawandiikibwa ekirimu Peetero, ebbaluwa ya Peetero esooka. Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiriri lwa 18 mpaka ku 2. Ebbaluwa ya Peetero esooka essuula 1 olunyiriri. Mukama akuwa omukisa omuweereza wa Mukama William. Tuli mu kigambo God's Redemption, okununulibwa kwa Katonda oba Katonda okununula abantu be. Mukama yeebazibwe. So tugenda kusoma ekyawandiikibwa nga kirimu 1 Peter chapter 1 verse 18 to verse 20. For you know that you were redeemed from your empty way of life, inherited from the fathers, not with perishable things like silver and gold. Wano agamba tumanyi oba mumanyi nti mwanunulibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Twanunulibwa. Haleluya. Okuva mu bulamu obutagasa, okuva mu bulamu obutaliimu makulu, okuva mu bulamu obuteegombesa, okuva mu bulamu obwo bwali nga tebulina way forward. Twanunulibwa nga tuva mu bulamu obwo bwe twasikira kuva mu bajjajjaffe. Lwaki bagamba twasikira kuva mu bajjajjaffe? Olw'ensonga olunaku Adamu ne mukyala we boonoona, baateekawo ekikolimo nga kitambula almost grand children. Kati bakugamba nti wakisikira, twasikira obulamu nga buli empty. Essuubi lyonna lyali limaze kuggwawo, obugagga bwonna bwali bumaze kwonooneka. Nkugambye batteeka mu lusuku nga lupya. Eden yali tewali muntu yali yagiteesemu wadde enkumbi, teyali muntu yali yanogako kibala kya olusuku Eden n'akirya. No, batteeka mu kibuga ekipya, mu olusuku olupya. Naffe twalinga tuli intact nga tewali kantu konna akasumbuwa obulamu bwaffe. Haleluya. Ne tubeera omwo nga tulina emirembe, ne kituuka nga waliwo ekimu ekitaatwagaliza ebyo, ne kipenetratinga, ne kiyingira ku muntu, ne kiyingira ku nnimiro, ne kyonoona
obutonde nekyonoona omuntu nekimwononera obulamu bwe nekibafuula obutagasa. Mukama yebazibwe. Kati Bayibuli egamba nti mukimanyi, njagala kukuddiramu, okimanyi, tukimanyi nti twanunulibwa okuva mu bulamu buno obutagasa, so si mu bintu ebiggwawo ebyononeka ne biggwawo enkya, ebyononeka ne biggwawo same time. It wasn't temporary. Twanunulibwa ne permanent thing. Ebintu ebiggwawo nga silver, nga gold, zaabu ne feeza biggwawo. Naye ekyatunula tiki ekyo. Mukama waffe yebazibwe. Wali obaddaawo nga otese sente z'ebigwa bitalaze. Ebigwa bitalaze ne bijja n'ojjayo sente mu mangu nnyo. Sente zino ez'ebigwa bitalaze z'oba oterese miscellaneous. Abakola embaga, abakola programs bateekeko miscellaneous account n'ebaawo nayo, oba ne wabaawo figa eyo. Eyo figa bw'ebaawo, bw'aba waliwo ekirisooti oba ekyetaagisa kukola, tebagamba mukwate kuzenva mukendeeze kila 5 mugaleke mugula 25, zandibadde za kila 25 tuziteeke ku kino. Mukendeeze ku bidduka, ebidduka bibadde 40 niko ebidduka bibeera 3, esente z'ebidduka 10 zigende ku kino. Waliwo ziri ez'ebigwa bitalaze ze mujjayo. Tulina sente zaffe mpozi yali mmeka miliyoni 1 tukwate ku ezo ez'ebigwa bitalaze. Omusaayi ogwatugula si gwa silver na gold. Omusaayi ogwatugula si gwa bisolo. Lwakuba ne mu bisolo bo mwennyini mwe mwali ekisolo oba mwe mwali ekitonde ekyayonoona obuwangwa bwaffe, ekyayonoona obutonde bwaffe. Mukama waffe yebazibwe. Ekyatujja ku mulamwa ekyayonoona enkolagana yaffe ne Mukama waffe Yesu. Ekigambo redemption kitegeeza okugula ne bakukomyawo. Mukama waffe yebazibwe. Abaana ba Isirayiri bwe baatundibwa mu buddu Misiri, Katonda yalina okubanunula, yabagula n'abajjayo, yabaguza bya muwendo. Mukama waffe yabazibwe n'abajjayo. Ziyinza kuba sikkaasi nga bwe tukimanyi, naye ebyamagero ebiwuniikiriza n'ebyokulabirako bye yakozesa gwe gwali omuwendo ogwaleka Abamisiri ne bata abaana ba Isirayiri. Naffe wano Bayibuli egambye baatununula kuva mu makubo gaffe ag'edda oba mu bulamu bwaffe obwedda obutaalimu ssuubi. Tebaatununuza bino ebintu ebiggwawo buli lunaku nga zaabu ne feeza. 19 egambye etya, but with the precious blood of Christ, like that of a lamb, without defect or blemish. Nti naye baatununula n'omusaayi ogw'omwana gw'endiga ogutaliiko bulema wadde ebbala. Edda nnyo. Mukama waffe yebazibwe. Omuweereza Martha, kansuubire oli bulungi. Mukama akuwa omukisa kubanga nkulaba. Nkimanyi weewuuba, oli wano oli wali okola kino oli kiri. Mukulu William mmanyi nti waliwo by'omukwasaganya naye mumugamba leka tusooke tuwulire. Tuli ku kigambo redemption, God's redemption, okununulibwa. Okununulibwa kitegeeza, nja kwogerako ebigambo nga 7, naawe ojja kwongerako. To buy you back, to set free. Mukama waffe yebazibwe. To give you your freedom. I mean, maybe like bring back your freedom. To accept you, use your rights. Mukama waffe yebazibwe. Edda ennyo bwe ngamba edda ennyo temutya. Waliwo abantu abateekateeka those who used to prepare for Christmas, for Easter, ne bakwata enkoko. Nti akakoko ako okalaba ketulirya mu Easter, ketulirya ku Christmas, akabuzi ako keka Christmas. Nguze omuntu n'agula olugoye bannange, twalina ebintu. N'ogula olugoye mu gw'omukaaga, ng'olugoye maaso ogenda kulwambala
25 ogw'Ekumi oba tetwali tusuubira nti maybe tuyinza kugejja oba kutonewa to be slim. Omuntu n'agula olugoye lwe n'alutereka buli wiiki n'atunulako abanne n'abagamba nze bannange ekyolugoye n'engatto ebya Christmas byondisoted n'abimaliriza anti mu makungula gali wenakwata ssente n'engula olugoye lwange mpazi kalachani sijja bagamba mulirabiraawo engatto mulirabiraawo naye gwe manya yabigula mu Gwokuna bigenda tambula emyezi 8 ng'abiterese ng'abiterekedde Christmas. Hallelujah. Tontegedde akakoko oba akabuzi oba ente abalina sente ne bagamba bannange eyente temugikwatako ya Christmas. Mukama mulungi. Hallelujah. So njagala kulaga nti Yesu ye yali nkoko eyo. God forbid okubanga Yesu nkulaganga like nkoko. Yesu ye yali embuzi, Yesu ye yali olugoye olwo tujja kukiwulira kiriwa kwabiri. He was chosen before the foundation of the world, but was revealed at the end of the times for you, who through him are believers in God, who raised him from the dead and gave him glory, so that your faith and your hope are in God. Mukama waffe yebazibwe. Nsaba mweza wa Katonda ompandikire 1 Peter chapter 1 verse 18 to 21. 1 Peter chapter 1 verse 18 to 21. Mukama waffe yebazibwe. Nti oyo Kristo bagambye nti batugula n'omuwendo ogw'omusaayi gwa Kristo nga endiga ya Mukama ogutaaliko bbala wadde bulema, ayalondebwa edda nnyo ng'ensi tenatondebwa, naye n'alabisibwa ku mirembe gyaffe olwaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Kuyitira mu ye ne tuba bakkiriza aba Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Katonda ayamuzuukisa kuva mu bafu n'amuwa ekitiibwa, tulyoke okukkiriza kwaffe kubeere okukkiriza kwaffe n'essuubi libeere Mukama waffe Yesu, Mukama waffe Katonda. Haleluya. Njagala kulaga nti nga gwe bw'otegeka embuzi, saawa zino waliwo abantu wano mbalaba agula tiketi. Saawa zino baguze dda amatiketi nga bagenda ennaku z'omwezi 23, 24, 20, 27 December naye baguze dda tiketi ez'ennyonyi. They are ready. Sister Maso maybe oyinza kunjulira nti wali owuliddeko omuntu n'agula tiketi nga yagiteeseteese okumutwala like 4-5 months ahead. Yesu bamuteekateeka nga ensi teratondebwa. Kibakiraga ki nti Katonda nga tatatonda ensi, bino ebigwa bitalaze yali abimanyi, n'ateekawo ensawo ey'ebigwa bitalaze Kristo. Oyo anajja n'atugula wonna we twali tukwatiddwa mu buwambe, we twali forfeited, we baali confiscating, we baali batutte ekyaffe mu maanyi. Ensawo eyo gye bayita Kristo neevaayo n'ekikomyawo. Mwabalaba firimu, waliwo omukyala abatalina maanyi banabazanya firimu ne bamuggyako maybe akasawo ke, ne bamuggyako amamotoka ye, oba ne bamukuba ne baagala oba kumukozesa. Wabeerawo maybe actor nga street fighter, kankoseko street fighter ya Claudia Van Damme. Ne wajja oyo actor kati nga Van Damme najja n'akuba bali n'akuba n'amenya n'akomyawo akasawo k'omukyala n'akamuwa n'amugamba toddangamu kutambulira wano ku budde bwe buti, waliwo abantu anga bwe bati. Mukama yeebazibwe. Muntegedde. So Yesu ye yali nsawo eyo eyakubaakuba kuyitira mu kufa n'emenyawo omuwendo gwa Sitaani gwe yali eteese ku bulamu bwaffe ng'etutte mu buwambe, n'atukomyawo ne tudda mu ntebe ye, ne tudda mu kitiibwa kye. Essuubi lyaffe ne likomawo. Edda twasikira, Mukama waffe yeebazibwe, obulamu nga tebulimu ssuubi, nga tebulimu
kukkiriza nga bwava ku muntu gwe bayita Adamu ne mukyala we. Mukama yeebazibwe. Adamu ne mukyala we baatukola ekintu, bakkiriza ku bulamu bwabwe. Sister Martha, ekyo kyolaba kuggwe, ekyo lwe lusiku Eden. Brother William, kino kyolaba kino lwe lusiku Eden. Nja kujja n'eri essomo. Kati gwe kisinziira ku gwe enkola gy'olikozesaamu riba ikata yakoyera masha. Kisinziira enkola gy'okozesaamu kasita okkiriza omubi sitaani n'apenetratinga yo n'ayingira olusuku lwo n'akusanga munda eyo ku muntu wo ow'omunda. Akuwa ebitali birungi ebikyusa olusuku luno ne lubanga terukyalina hope, terukyalina kukkiriza, ne bizikiriza enkolagana eri wakati w'omuntu w'omunda ne Katonda we. Ne tubanga tusikidde obulamu. Nze nalabako abantu ng'anywa omwenge nomugamba Yusufu lwaki onywa bwoti? Balimbajjamu embaawo. Yesu yasooka balina ebyawandiiko yasooka n'ogukola kaana eyagalire nkikubikulire buli omu yenna amanyi Yokaana 2. Kankubuulire buli muntu yenna akola ensobi alina ekyawandiikibwa kyayagala ajjeyo akulagirire. Bamanye ebyawandiikibwa bajjeyo ebyokka awo n'akola omwenge kaana egaliraaya Yokaana 2. Nkwongere naye manya nti yakkiriza sitaani neeyingira mu lusiku lwa Eden nesanga omuntu ayali venerable, omuntu ayali delicate, omuntu w'omunda ye ng'ali soft, nemenya nejjawo enkolagana wakati w'omuntu oyo. So mukulu Williams, mwanyinaze Martha n'abalala mwena abagenda kujja, tegeera manya nti olusiku luno olina kulukuuma bulungi. Buli lwakuuma olusiku luno bulungi, omuntu ow'omunda oba omuwonya. Kankiddemu buli olusuku bw'olukkiriza ne luyingirwa obubbi, ne luyingirwa obuyaaye, ne luyingirwa obuwenzi, ne luyingira ki, lunafuya omuntu w'omunda. Kyova bagamba nti do not be conformed like this world, but rather be transformed according to God's will. Mukama yeebazibwe. Ekyo kisanga mu Barumi. Haleluya. Kiri mu Barumi essula 12. Leka tukyusibwe tutegeere nti baatununula n'omusaayi ogw'omuwendo. Mwana wattu nga bw'otegeka enkoko ne Katonda yategeka Yesu n'amanya kibebe kyange mu maaso bwe kiriba kirinamu ekizibu kyonna ndisindika. Amosi oyo bw'alibanga kimutabuseeko ndisindika. Williams, Gorethi, Roger n'abalala be n'ajala kasita waliwo ekyo ensawo ey'ebigwa bitalaze. Mukama waffe yeebazibwe. Nsaba mumpandiikire 1 Peter chapter 1 verse 18 to 21. Tugenda kugenda mu kyawandiikibwa tumalirize. Yobu. Mukama akuwa omukisa. Haleluya. Tulina Katonda atema ekkubo weritali. Tulina omwana akola ebyalema abalala. Nze nkugambye tulina Katonda atema ekkubo weritali. Tulina omwana akola ebyalema abalala. Ngambye naawe tulina Katonda. Haleluya. Yobu 19. Yobu 19 tujja kutandikira ku lwa 25 mpaka 27. Yobu Mukama waffe yeebazibwe. Kasooke nteekewo ekyawandiikibwa 1 Peter. Mukama waffe yeebazibwe chapter 1 verse Mukama waffe yeebazibwe 18 to 21. Then tugenda kusoma
Mukama yebazibwe. Tuli mu Job 19 25 27. Mukama abampeera omukisa. Egambye bweti Yobu essuula 19 olunyiriri lwa 25. But I know my living Redeemer, and he will stand on the dust at last. Even after my skin has been destroyed, yet I will see God in my flesh. I will see him myself. My eyes will look at him and not at a stranger. My heart longs within me. Mukama waffe yeebazibwe. Nti mmanyi omununuzi wange mulamu. Yobu yalina embeera. Yobu olusuku lwe lwayononeka. Eden, the Garden of Eden yayononeka nefuna ebituli. Naye n'ayimira n'agamba manyi omununuzi wange mulamu. Mu kiseera kino kye tulimu, COVID-19 ng'etukubyemu ebituli, etutte bataata, etutte bamaama, etutte banyinaze, etutte baganda baffe, etutte finances zaffe, etuletedde okubanga essuubi lyagala kubula. Naye yimirira ogambe manyi omununuzi wange mulamu. Sister Martha gwe oba wazeeki igamba omununuzi wange mulamu. Hallelujah. Agambye but I know my living Redeemer, and he will stand on the dust at last. Oyo aliyimirira ku nseeno ku nkomerero. Manya buli kyonna omubisitaani kyafuumuula, buli kyonna enfufu gy'asitula, waliwo omununuzi w'omulamu agenda kuyimirira ku nkomerero w'ekyo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Even after my skin has been destroyed, yet I will see God in my flesh. Newankubadde omubiri gwange gwonoonese guvunda, naye mu mubiri muno mwennyini ndirabiramu Katonda. Toweeraliikirira mwannyinaze, toweeraliikirira waluganda. Ebintu bingi ebitukubye, bingi ebikyuse, bingi ebyonoonese, naye Katonda agenda kuyimirira mu mubiri gwo mwennyini. Ogwo gwolabanga ogutakyalimu ssuubi, ogwo gwolabanga oguli mu kuzikirira, olabiremu Katonda wo. Kiba kitegeeza ki? Katonda agenda kununula. Katonda agenda kujja mu mikono gy'oyo mubisitaani, akusettinge free, akugula akwekomezeewo. Waliwo ebbanja agenda kulisasula, waliwo okufiirwa agenda kusangula amaziga, waliwo okubulwa ogenda kuzuula, waliwo okulekebwawo. Waliwo oluyimba lugamba guma iwe omugumba takazaalahoga tokeera haiguru. Mukama waffe yeebazibwe. Guma omutima, guma ebikiika mwekwase, habwokuba abaana bawe n'abayingi. Nti gwe omugumba wooganira waggulu, yimirira wooganire waggulu, nyweza omutima gwo, manya omutonzi wo ayakutonda mu ndaayo oba mu lubuto lwo yakuwa abaana bangi. Oyinza kubanga oli mugumba mu kintu kimu oba kiri, naye gwe yimirira buyimirizi, onoolaba obulokozi bwa Katonda. Agenda kujja erinnya lye bakuyita omugumba, erinnya lye bakuyita omwavu, erinnya lye bakuyita ateesobola, erinnya lye bakuyita mulekwa, erinnya lye bakuyita obimanyi atalina mulimu, kiri eryesi. Kasita onoobeera mu maaso ga Katonda ng'agwa oli straight, oli upright, agenda mu mubiri gwo mwennyini okukolamu omulimu omulungi, olw'okuba essuubi lyo n'okukkirizaako biri mwoyo yakununula. Tewanunulibwa ffeeza ne zaabu, wabula wanunulibwa omusaayi ogw'omuwendo ogwa Kristo Yesu. Oyo ayafa Katonda n'amuzuukiza, olyoke essuubi lyo n'okukkiriza bibeere mu Mukama waffe. Njagala kukuzaamu amaanyi nga nkugamba.
I will see, I will see myself. My eyes will look at him and notice as a stranger. My heart longs for him. Ndimulaba nseka nazeka. Ndimulaba amaaso gange gali mulaba bwe gati. Teri mulala agenda kumulaba. Teri agenda kumundaba. Nze ndimulaba. Omutima gwange guyayanira ye. Mukama yeebazibwe. Toddamu kuddamu kweraliikirira mwannyinaze. Toddamu kuddaawo mu kulaba ng'ebintu ebitakwatagana. Manya nje nkugamba leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu, waliwo omunonozi, waliwo omusumba, waliwo yayakugula, waliwo oyo ajja agenda kukyusa okukaaba kwo, okunyigirizibwa, okubonaabona, okulemererwa, agenda kubijjawo. Ribai katai makuru ya kashira. Ofuuke ekipya, ofuuke ekyomuwendo, ofuuke ekirungi, ofuuke ekinyuma, ofuuke ekisanyusa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abadde bakukyereka, ebibadde bikunyigiriza, ebibadde bikusumbuwa nga tebikyalina buyinza eri obulamu bwo, Katonda yatununula. Tewanunulibwa kirala kyonna. Baamuteekateeka okukola omulimu gwali mu kukola Yesu. Yesu yateekateekebwa ng'ensi tenatondebwa, alyoke alabisibwe ku mulembe gwaffe. Nga gwe bw'otegeka olugoye n'ogamba ndirwambala ku Krismasi, ndirwambala ku mbaga ya mwannyinaze, luno ndirwambala ku bufumbo bwange, n'oteekateeka n'ozimba ennyuma n'ogamba egyo siyinza kugisulamu okutuusa nga nfunye omukyala. Naye Katonda yateekateeka omunonozi waffe ng'ensi tenatondebwa. Kitegeeza ki? Kino Katonda kyakola eri obulamu bwo, takigwamu bugwi. Mukama yeebazibwe. Kino Katonda kyakola mu bulamu bwaffe, takigwamu bugwi. It was fully prepared. Sarah prepared. Yayeteekateekera okukununula. Kiba kitegeeza ki? Buli ekyetaagisa kyonna okulaba nga Sister Martha obeera bulungi, buli kyetaagisa kyonna okulaba nti ensi etereera, Katonda abirina. Lwakuba yabiteekateeka ye ensi nga tenabeerawo. Meaning yamanya obunene bw'ensi n'obuzito bw'ebizibu byayo, n'ateekateeka ekyo ekisinga obunene bw'ensi n'ekirina amaanyi okusinga obuzito bw'ebizibu by'ensi. Kati Yesu bw'ajja mu bulamu bwo, manya alina obuzito obusinga ekizibu kyo, munene okusinga ensi eno. Olw'ensonga yateekateekebwa nga ebyo ebikulumba nga tebinatandika kukulumba bamanyi. So tubeere bakakkamu. Let us be courageous. Let us stand firm. Let us be aroused and motivated, knowing that our God will strengthen us. Our God will fight for us. Our God will redeem and already redeemed us. Just be patient, raise your hope, and have faith in God. God himself will make you a sound, will make you a praise, will make you something great. God bless you. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abaagalwa baffe emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mukama abampeera omukisa.